mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala Bikira Maaliya gy'ateesa mmula, Ayi Maaliya kabaka wange mmange, neeyanjulira gy'oli nga sirina kyendekayo, ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange, nkusingira leero amaaso gange, amatu gange, akamwa kange, omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba. Ayi mmange omulungi, bw'olaba neerimbise ku ggwe, naawe nkuuma, nzibira ng'omuddu wo owuwo ku bubwo. Munyenye yaffe, wuuba ekitala kyo atuuse. Wuuba ekitala kyo atuuse. Mbalamusaako nnyo mikwano gyange mu linnya lya Mukama waffe era mulokozi waffe Yesu Kristo. Baana battu, tetugenda kutuula butuuzi ng'embeera ezitategeerekeka zituwamba, ng'ebintu bitutabukako buli lukya. Kyangu okuleka ebintu bitambule nga bwe tubiraba, n'ogamba nti ye nfaaki, nze nfaaki, nasira nadda byaggwa. Munnange nno vva mu kyejo, tuli mu lutalo. Kali akayimba k'abannaffe nti mweno baganda bamwe, ffenno baganda bamwe, tukyali mu lutalo. Tukyali tuli mu lutalo nga tuli mu nsi eno. Ate ekyennaku nga Pawulo mu Befeezi 6:10 n'okweyongerayo bw'agamba, tetulwana n'abantu buntu, tulwana n'amagye ag'emyoyo emibi egy'omu bbanga, egy'abakungu, egy'ekizikiza, egirwana okufiirawo ggwe ove mu kkubo erikutuusa ku ntuuko y'Omukama gye yakutegekera. Kyekyennaku Bayibuli etugamba Ebebbuleeyi 4:12 nti ekigambo kya Katonda kyogi okusinga ekitala ekirina obwogi ku njuyi zombi. Buli lw'otandika okukozesa n'okwatula ekigambo kya Katonda nga weeyamba ebisuubizo bye, olwo oba oli mu kuwuuba kitala kyo. Era eno ye munyenye yaffe eya wiiki eno. Wuuba ekitala kyo atuuse. Ekyennaku mulwanyi gwe ekitala ky'okweka kikweke n'otakyeyambisa, ate nga tuli mu lutalo. Nkwegayiridde kijjeeyo okiwuube okusinziira ku mbeera gy'oyitamu era ekutomera. Tandikirawo, tolinda omugambe nti Mukama nkimanyi nti teri kyakulwanyisa, teri byakulwanyisa bye baliweesa okunwanyisa ebiriba n'omukisa. Isaaya 5:17. Olwo oba oli mu kukiwuuba. Ate buli lw'okiwuuba, bamalayika balumbirawo ku front line nga tebana gwe beebuuzizzaako. Abalabe bo ne batandika okusaasaana, kubanga komanda Yesu bw'aduumira abalabe nga basaasaana. Gwalina munnange okuzuukusa amaanyi ga Katonda agali mu ggwe, teri mulala agenda kikkolera. Father, nze kambeere mukkakkamu, Omukama bw'alyagala alinnyamba. Nyabo sebo, Matayo 10:12 yatugamba nti okuva Yowaana Omubatiza lwe yajja okutuusa kati, obwakabaka obw'omu ggulu bulumbibwa n'amaanyi, era ab'amaanyi be babunyaga. Sebo nnyabo vva mu kyejo, nkugambye tuli mu lutalo. Jjayo mangu ekitala kyo okiwuube. Katonda alinze gwe yawa ekitala omala okiwuuba, olwo ye akusindikira amagye onoowulira bbato. Munnange vva muno mu by'okwenakuwaza n'okwekubagiza, otandika okukozesa ekitala kyo. Tandika olangirira ebisuubizo bya Katonda. Yogera ebyo bye yasuubiza okusinziira ku mbeera gy'oyitamu. Gw'omugumba mugambirewo nga teweesika n'akamu nti taata waŋŋamba nti omukazi omugumba ojja kumufuula maama w'abaana b'abalungi, ojja kumufuula maama w'abaana b'omulungi, nti era abaana kiraba ekiva eri Katonda. Kitange, nkwebaza nti sibadde na mwana
naye omwana wange ali mu kubajja. Yes, nakugambye nti buli lw'owuuba ekitala ng'ekyo obanga azuukusa amaanyi ga Katonda, kuba oba omujjukiza bye yayogera era ng'avaayo mu maanyi ku lulwo. Faada nga nkikoze naye tewali kikyuka. Wange gwe tofaayo, tozikiza, genda mu maaso. Gw'olaba ng'ewatali nkyukakyuka naye mu nsi ey'omwoyo baakutandikako dda era ensonga zitambula, tokoowa nga banyaga. Ensonga zaakulemerako, zaakukkiriza nga bw'owuuba ekitala. Nti manya abantu bangi mikwano kyange mufiiriddwa ebintu bingi lwakutuula ne mutawuuba bitala byammwe. Ye Omukama yakola dda ogugwe dda, naawe nsaba kati okole ogugwo. Wabula ekyennaku gw'alina okuwuuba ekitala oli mu kusaaga busaazi. Weerabidde nti gw'olwana naye ye tasaaga. Ekitala kikuli mu ngalo naye ogaanye okukyeyamba. Mukwano gwange nkwegayiridde nze nga Father Martin, munnange vva mu kwogera ebigambo ebikuzza emabega n'ebikusiraanya. Yatula n'olulimi lwo nti ndi wa mukisa, ndi muwanguzi n'okukirawo, ndi wa maanyi, ndi mulamu, ndi mugezi, ndi wa kuwangaala, ndiko favor, Omukama ntwala wala, nja kutuuka. Oh my God. Buli lw'owuuba bw'otya ekitala, Omukama tayinza butavaayo mu ssanyu ku lulwo, kuba alaba nga weeyambisizza bulungi ekyokulwanyisa kye yakuwa. Kino mukwano gwange nsaba okimanye era okitegeere. Ensonga lwaki omulaba akuyigganya nnyo era akulumba emisana n'ekiro, kubanga alaba gy'ogenda ne ky'ogenda okufuuka kinene era ky'amaanyi. Alaba Katonda gy'akutwala w'amaanyi. Kati alina okulwanyisa oleme kukifuna era oleme kutuuka gy'olina kutuuka. Tomuwa mwaganya, vva mu kukaaba, tandika okutendereza Katonda. Kwata mangu ekitala okiwuube. Ntegeeza nti tandika okwatula ebisuubizo bya Katonda okusinziira ku bulumbaganyi obuzze gy'oli. Mugambe nti Mukama kitange waŋŋamba mu Isaaya 43 nti sitya kubanga wannunula, wampita erinnya nti ndi wuwo, wampita erinnya Mukama ndi wuwo, ti ne bwe nnaba mpita mu mazzi amangi oliba wamu nange. Omulaba ajja kulaba ng'otabuse agambe nti wano wafiira muloge. Omukama bwe yamala okusuubiza Abayisirayiri nti alibawa ensi y'e Kanaani, laba bw'abasindika bo bagende bagyefunire. Yeeyo gugwe yagukola ogw'okubasuubiza n'abagamba mugende mugifune. Agibasuubiza naye balina okugenda bo bennyini bagyefunire. Obuzibu nti mu nsi eyo mwalimu abasajja ab'ekiwago nga batiisa olw'endabika yaabwe. Kati Abayisirayiri mu kifo ky'okujjayo ebitala babaŋŋange badda mu kutintima na kutiitiira na kwewa nsonga lwaki tebajja kusobola basajja abo. Naye jjukira y'ensi baagibasuubiza era olw'okutiitira kwabwe baakyuka bukyusi ne badda emabega. Nkimanyi nti Omukama yalisobodde okusaanyaawo abaali mu nsi eyo, bano n'abakwasa bukwasa nsi nga kiwedde. Naye si y'enkola ye, baalina okwenyigiramu. Wanje baalina okwenyigiramu. Era agamba nti Martin, mukazi gwe, musajja gwe, njagala okukuwonya, wabula sooka naawe ggyeyo ekitala okiwuube. Nti nkulaba onsaba promotion, manyi oyagala mulimu, mbirabe era nsobola okubikuwa era njagala okubikuwa. Naye njagala okwate ondage nti owuuba ekitala kyo. Njagala okutereeza abaana bo era nkimanyi okyagala, njagala okutereeza amaka go. Yes,
naye okyali mu kyejo ogaanye okuggyayo ekitala ky'okukiwuuba. Ekyewuunyisa, oluvannyuma Omukama yababuuza nti naye munaamala bbanga ki okuyingira mu nsi gye nabawa? Teebereza, ali mu babuuza kuba ye yagibawa, kati ababuuza munaamala bbanga ki okuyingira mu nsi gye nabawa? Yali ali mu kubalaga nti nze ogwange nagumala ensi nagibawa, naye mukyagaanye okuggyayo ebitala byammwe. Mukwano gwange gwa mpuliriza, oyimuka ddi onone Katonda kye yakutegekera. Mwana wange, oyimuka ddi onone Katonda kye yakutegekera. Ye cheeke yagisayininga dda, naye ggwe oli mu kwekubya mizimu. Anti munnange Father, abanneekiise mu maaso b'amaanyi. B'amaanyi? Abakwekiise mu maaso okuva ddi nga abalabe bo b'amaanyi okusinga Katonda wo? Si ye yagamba nti ndirwananga n'abo abanaalwananga naawe? Father, medical report eraga nti sigenda kuwona. Please, doctors don't have the final say. God alone has. He can do what doctors can't do. Kwata ekitala oyatule nti mu linnya lya Yesu ngenda kuba mulamu, sigenda kufa. Omwoyo gw'okufa bwe gunaalaba oggyeyo ekitala okiwuuba gujja kukuviira. Father, munnange nalinnya ennyonyi ne bannange, twalinnya ennyonyi ne tugenda, bonna baafuna emirimu era bali bulungi, naye nze byagaana era njolekedde kuddaka, era bagenda kuntikka bankomyewo eka. Nakacwampale, okkiriza omwoyo gw'obwavu n'empewo z'ewammwe bikuwalabanye bikuzze mu kyalo osambe ennanda ng'olina ekitala? Va mu kyejo, sobolayo ekitala okiwuube. Nakugambye dda nti nno ab'Ebbuleeyi 4:12 nti ekigambo kya Katonda kiramu era kikola, kyogi kisinga n'ekitala ekirina obwogi ku njoyi zombi. Kozesa ekitala ekyo, enzigi zijja kweggula, endwadde zijja kuwona, sitaani ajja kudduka ng'atomera n'ebisenge mu linnya erya Yesu. Nga mmaliriza kankubuuze mukwano gwange, osiiba oyogera bizibu byo obanga oyatula bisuubizo bya Katonda? Osiiba oyogera bizibu byo obanga owuuba kitala? Ye abange, bw'oba oli mu ssaala zo otegeeza Katonda maanyi na bunene bwa bizibu byo oba otegeeza bizibu byo maanyi na bunene bwa Katonda wo? Father, kiddemu kyoyogedde. Ngambye bw'oba oli mu ssaala zo otegeeza Katonda maanyi na bunene bwa bizibu byo oba otegeeza bizibu maanyi na bunene bwa Katonda wo? Mukwano gwange, kale bw'obanga toyagala kuyamba ggwe na kuyamba bantu bona, kweyamba waakiriyamba nze. Munnange zuukuka otabuke owuube ekitala kyo. Akakasiru akoogerwako mu Pita 5:8 akawuluguma ng'empologoma nga kanoonya gwe kanaalya, tokawa mwaganya kukulya. Tokawa mwaganya kukulya mukwano gwange. Gwankaabya amaziga, gwannumya kuba nkimanyi bisoboka, kisoboka, nkirabye, nkikoze, bisobokera ddala mukwano gwange. Bw'onookola ekyo munnange, nkukakasa ojja kumalako mwaka guno mu maanyi n'obuwanguzi bw'otalowoozanga nako mu bulamu bw'ensi eno. Abalungi bange, mbaagaliza amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo amalungi ag'essanyu, bambi era ag'eddembe. Amalungi, ag'essanyu era ag'eddembe. Mukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Paatiri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu banange gubake kugubakuume, gubasigaleko kati n'ennaku zonna ez'obulamu bwammwe. Keeping in mind that great things happen when God mixes with man.